church. Yeah, onono yabade sponsor. Sponsor wafe, omuko wa sponsor wafe. McDon Civil Engineering. Mwagala kuzimba. Oyagala buli kimu ekikwatagana ku bintu by'okuzimba, kukolera tiles ennungi mu nyumba, finishing, plumbing, everything babikola. Temwerabira bawagira ekana ka t-shirt akalungi ennyo kenyamba aka McDon Civil Engineering. Thank you so much, McDon. Big up. I'm gonna make you mine.